Abantu betwogereramu obuwanguzi bwaffe si beetegefu kuwulira buwanguzi bwaffe wadde olunaku olumu. Nkwegayiridde mukwano, tolina kyofunamu okugamba abo b'okola nabo, b'osula nabo, nga ggwe bwe wafunye ssente nnyingi, nga ggwe bwe wazimbye ennyumba bwenaatera okuggwa. Tuyige okweka ku buwanguzi bwaffe, twekesize, tweyongere okuba naye. Abantu betunyumiza ebirungi betutuuseeko nga tebannabituukako banyiivu. Abantu balina obusungu to the extent tebaagala oyo bwe babadde bafaanagana abalekemu ekyo babadde bafaanagana. N'abatuli waggulu ebiseera ebisinga tebaagala gwe abadde wansi ng'omusinza oyambuka omwenkane sinakindi omusingeko. Abatuli waggulu emirundi mingi bakola obutaweera okulaba nga tusigala wansi gye tuli, kubanga lwe tujja okusigala nga tubasinza. N'abatuli wansi oba bwe twenkana bakola buli ekitasoboka tuleme kwambuka waggulu, kubanga tuba tubalese gye bali. Mikwano, nzikiriza nti abantu bangi nga temuguze embeera tebaguzeeko bulamu, naye nga bye wayitamu olwa mikwano gyo, bye wanyumiza ku mulimu nga bwe bakwongeza, bwe wanyumiza nga bw'oli mukwano gwa boosi wo, muli mu kampuni y'emu, boosi akuyise, HR akuyise, director akuyise, MD akuyise, CE akuyise, bakwongeza omusaala ovudde ku 500,000 ze ku 700,000, ogenda onyumiza abakozi banno nga bwe bakwongeza omusaala. Olowooza basanyufu? Tewali ayagaliza kaani yamune kuzaala nki nduusi. Abantu balina emitima egyo. Okimanyi nti banyongeza, okimanyi nti banyongezaako ku musaala, okakasa bannange kongs. Oluva ku kongs ng'eno akyusa omumwa, emimwa emirogo ogimanyi, anti agusika ne gudda ku nnyindo ku Kenya. Abantu balina effutwa. Mukola mu kampuni y'emu, muganange webale kunsabira nti ate ki, okimanyi nti akataka nakaguze, akataka nakamaze. Okiraba eno y'endagaano. Nze Ssentongo Frederick Lugonvu ow'Ekijabijjo Nyamwema nguze poloti yange fuuti 100 ku 100 ku bukadde 70. Giraba b'onyumiza wano bagamba kongs, naye emitima gyabwe tegyogera kongs. Abantu balina emitima egya lwaki sinze nkifunye, lwaki sinze nkirina, lwaki oyo yakifunye. Abantu babeera bubeezi mu kampuni ng'akeera ku makya naga nti abo bonna bansanzeewo, lwaki gundi ansinga omusaala nga nze yansangawo. Tobiwulira? Abantu ye nga akimanyi olw'okuba ye yasookawo yalina okusinga omusaala. Okwongeza omusaala tekusinziira ku bbanga ly'omaze mu kampuni. Okwongeza omusaala kusinziira ku biki by'okoledde mu kampuni eyo kakabeera akaseera akatono. Kati gwe bakwongeza ku musaala ogenda onyumiza abakozi banno bonna nga boosi bw'akoze ki, bw'akwongeza. Mukwano, ebimu sirikangako. Otuusa akaseera akeegaana ebyo by'olina. Abantu okutuuka okwegaana bye balina si kibi, batya abantu. Abantu bakulabe bulabi. Abantu ebirooto bingi biganya okutuukirira kubanga wabinyumya nga tonnabiimpulimentinga. Kati mpezezaawo obukadde bwange 3, bambalidde akayumba kae kagenda kumalawo obukadde aka ameka 5. Njagala omwaka guno nyongereko obukadde bwange 2. Olaba otya? Gw'ogamba olaba otya akyali muki mu muzigo. Gw'ogamba olaba otya n'akapulota nakagula, olowooza alina kulaba atya? Olwo atandika okulaba ng'amukudaalira era afuluma agamba tujja kulaba, tujja kulaba. Ogenda okulaba eyalina obukadde 3 nga maama w'okugulu bagenda kukusalako. Ogenda okulaba eyalina obukadde 3 ng'omwana we alwala. Ogenda okulaba nga puloti gye wagula erimu emiswiba. Ogenda okulaba omukyala abadde lubuto nga bagamba omwana yeekiise, mutambula mu malwaliro gonna. Eyalina obukadde 3 emiswiba gigenda okuggwa ng'owezezza osigazza obukadde 3. Obutakyalina kye busobola kukola ki? Kubaako kye bukola. Naye obuzibu bwavaawa bewanyumiza w'otuuse ne w'olaga tebaali batuufu kubanyumiza w'otuuse ne w'olaga. Abantu balina kwekanga bwekanzi buwanguzi bwaffe. Lugonvu yazimba, sisuubira ndowooza apangisa. Bakuyiteko buyisi ng'ogula luggi lwo, bakuyiteko buyisi ng'ogula geeti, bagende akyadde wuwe. Waliwo yagamba mpangisa Kyengera, si musango era kyapangisa lwakuba ekyengera gye yabagamba yabalimba. Mpangisa Nateete. Ontegeera, you do not lose anything. Abantu okeera ku makya ne bagamba nti gwe toyina koolina, naye nga gwe okimanyi obikola ki? Obirina. Naye ate ojja kuluuzinga abantu okutandika okubalaga ebyo by'olina, kubanga tebeetaaga kulaba ng'obirina. Nawezezaawo obukadde 15, njagala nnyongereko 15 ngende nguleka pasosete. Mukwano gwange ono gw'onyumiza nga bw'ogenda okugula pasosete, mutambula mwenna takisi mugirinnya mwenna, si mwetegefu. Ogenda okulaba ebizibu eby'omugirano nga bikola ki? Nga bikujjira. Bagirabe bulabi ng'ogituusizza, babyogera nnyo. Nange mukwano gwo n'otambuulirako, mbadde ngenda kugamba onnyongerereko oba ogenda onkeberereko. Mukwano, njagala okukusaba ekintu kimu olwaleero. Muganda wange yafudde, mutwala nga muganda wange kubanga tubadde tukwatagana. Yagenze naye nga byonna famire egamba obuzibu bwava mu bakozi be yasulanga nabo mu nnyumba mu ruumu. Obuzibu bwonna gye bwatandikira tebuli waka. Musula n'abantu mu bucubiko, musula n'abantu mu apartment ze baabawa, naye abantu abo balina emitima. Obalabidde ku kyeyo, wabasanga ku nnyonyi, naawoza nnyina mukwano gwange, twesanga ku kisaawe nga tulinnya n'afuuka mukwano gwo amangu ago. Gw'onyumiza ebifo ebule n'ebweya, gw'onyumiza by'oyinawo, gw'onyumiza abaana, gw'onyumiza gundi. Nze bba wange anjagala, munnange bba wange tandya mulukwe, bba wange ssente azitereka. Yagenda okuva e Uganda nga yawukana n'owuwe. Buli lw'omunyumiza by'otuuseeko ozimba busungu bwe. Gwe omulaga ssanyu lye, essanyu lyo, omulaga ssanyu lyo, essanyu lyo lizimba busungu bwe. Leka abantu babuusebuuseeko. Wamma olowooza gundi eyo yagundi, olowooza kampuni eyo yagundi. Byannema okutegeera. Sisuubira. Owange gwe, wamma tubadde wano nga tuli mu kwebuuza. Olowooza kampuni eyo ya Lugonvu. Nange sirabanga. Tasobola kubanga yiye. Nabadde nga malande gundi si yiye. Olina ky'ofiirwa. Leka abantu bakubaganyeko ebirowoozo ng'abamu bagamba bibyo, abalala bagamba si bibyo. Bwe bakusanganga ng'aliwo akwekalizaamu n'akubuuza mmeeyo gundi yiyo, tubadde tuwakana, mugambe ng'ezigiteekawo nzigyewa. Naawe leka. Ani yabadde agamba yange ne mmala ngifuna seesunako. Abantu tubalekengaawo, kubanga abantu tebatwagala kutulaba nga tuli bulungi. Abantu baagala kukulaba ng'okaaba, abantu baagala kukulaba ng'olaajana, abantu baagala kuwulira bizibu bye wafunye, tebaagala kuwulira buwanguzi bw'otuusiddwako. Abantu baagala kuwulira era bajja kukusaasira nnyo. Era mutunuulire abantu abassayo positi eza maama yalidde ssente zange, eza maama namugamba okunzimbira, baaba namugamba okunzimbira, laba akayumba kanzimbidde. Ezo positi zijja kutambula. Naye teekayo positi ng'otaddeyo ndi wa bbeeyi nnyina ewange, nze ekyeyo tekinsaze, owulire ebivumo. Abantu bajja kutwaniriza era bajja kutusaasira nga tufiiriddwa. Naye obuwanguzi bwaffe abantu si basanyufu nabwo. Era bajja kukubuuza kati otuterayo tukole ki? Amaala agali ku ono. Olwo tukole ki? Twakalaba. Twakalaba. Tuggirewo gasiya twabiraba alaba dda. Kibali ku mutima. Kibali ku mutima. Naye keera ku makya obagambe Nazze Uganda nga mmanyi akayimba kange kawedde, mulabe amazima ne poloti sigisanzeewo. Sinsanze ku musingi kubanga ne poloti eyinza obbaluma. Mulabe akayimba ne poloti sikoze eki, sigisanzeewo. Message ojja ziraba. Abantu baagala kusaasira, tebaagala kwegattako ku jubilatinga. Celebrations abantu bazikowa. Ye ye bw'abanga si yakifunye tayagala mulala akifune, bw'abanga si yakituuseeko tayagala mulala akituukeko. Mikwano, muyige okweka ku buwanguzi bwammwe. Mbegayiridde, muyige okukweka ku buwanguzi bwammwe. Nga bwe muludde nga mukweka ebizibu bye muyina, mukweke ne ku buwanguzi bwe mubeera mufunye. Okoze emyaka 4 nga tewali amanyi nti nnyoko asula mu muzigo. Lw'omuzimbidde akayumba, sigala ng'oli silent. Sigala ng'oli silent, kubanga abo b'onyumizaamu 5 ku bo abaabwe bakyali muki mu muzigo, banyiivu gy'oli. Maama, bwe tutaasanyukeko nga tutuuse ku buwanguzi, naawe bw'otyo bw'obiraba. Mukama akuwa omukisa otuuke ku buwanguzi, oyige okusirikira obuwanguzi bw'otuuseeko. Odde waka mu kaluumuko, osanyuke wekka, ojaguze wekka. Abantu bangi ng'olunaku lwe wayingira ennyumba n'oyita emikwano mukole pate, omu ku mikwano gyammwe lwe yalekamu eddogo. Abantu bangi nga lwe wakwata mikwano gyo n'ogitwala okulambula kapuloti ke mwaguze, omu ku mikwano gyo lwe yalekamu byaleseemu, paka kulwalira emyaka giri 4 5 olusenke lujjudde. Amatoffaali 1500 ge wayiwamu toyongerangako. Bwe lw'ofuna akasente kafuna ebikatwala. Egyali emikwano bafuuka abalabe. Mubeere bulungi.